Mugamba mutya kansubire muli bulungi mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Chaiti. Chaiti YouTube channel yaffe. Nkusaba ogyegatteko gw'atannaba gyegattako. Ekirala likinga video kijja kuba kirungi nnyo. Wegatte ku channel yaffe eyitibwa Chaiti. Kakyonako olwaleero nafunye message nga ziwerako nga mwe abaana abawala nga mumbuuza nnyo nti omanya otya omusajja omuyaaye. Ekintu ekyo mbadde mukimbuuza nnyo nti mmanya ntya omusajja omuyaaye, naddala oyo omusajja azze okunkwana n'amuzuula ntya nti muyaaye era nkola ntya, okitegeera, kufuna omuntu omutuufu. Ekintu ekyo mukimbuuzizza abawerako okuva emabega ku WhatsApp yange, n'ensalawo ansi eyo ngiddemu wano ku YouTube ku channel yaffe eyitibwa Chaiti, ngiddiremu wano. Mwenna mugifune mu abaana abawala muyambibwe mutegeere enneeyisa y'omusajja engaze mu maaso g'okukwana. Njagala tutandike ngumba nnyonnyole ngenda kusooka n'okumanya nti omusajja wabazze mu maaso gange n'ankwana. Muzuula nti anti muyaaye oba nti wa mazima gyanjagala, okitegeera. Byonna ngenda bikulaga, ngenda bikubuulira. Njagala tutandike. Okusookera ddala njagala owulirize bulungi gwe mwana muwala, naddala mmwe emyaka 15, 16 paka myaka 20. Njagala muwulirize bulungi nnyo kubeena ensonga nkulu bibakwatako. Njagala nnyo abawala mubeere ababuufu, mumanye mulime gwa mbuzibu kuba mugwa nnyo mbuzibu nga basajja babalimbalimba, okitegeera. Kati okusookera ddala kye njagala okusookerako gwe omwana omuwala, omusajja wajja mu maaso go oba omuvubuka wajja mu maaso go nga se kukwana, tosooka kulaga, tolaga kye bayita muliro, kugamba tolaga muliro wadde omusajja ng'omulaba nti alina ssente oba ng'olaba omusajja wamwegomba dda n'ajja mu maaso go. Tolina kulaga muliro, tolina kulaga nti ate omusajja okola ki gw'omwagala nnyo okusinga iye, okitegeera. Ebiseera ebisinga omusajja ono wajja okukwana, omusajja oyo abeera akwagadde era obeera ku mutima gwe wano, aba akwagala nnyo nnyo ng'azze mu maaso g'okukwana, abeera alaba ng'omulabikira bulungi, aba n'ekyo ekintu ky'aba akwegombyeko. Nja kuba mbibabuulire abasajja basinga okwagala ku mibiri gyammwe bebasinga okwegombako. Nja kuba mbibabuulira. Kati omusajja akutunuulira n'abaako kyakwegombyeko ku mubiri gwo, okitegeera. Ebiseera ebisinga omusajja ajja n'akuyimiriza oba n'akukwana, omukazi gwe n'omukkiriza, omusajja n'omukkiriza. Kati omusajja oyo w'omukkiriza muli afuna essanyu nti kituufu gwe njagala akkiriza oba gwe mbadde nkwana akkiriza. Naye omusajja oyo asobola okukutega akatego olunaku lw'okkiriza n'akugulira ebintu ebikusanyula oba n'akuwa ssente nga tozifunangako, nga teri musajja yali azikuwaddeko, oba n'akulaga kale essanyu ery'amaanyi oyo lyatakulagangako ku basajja b'obadde nabo. Ekintu ekyo kya bulabe nnyo, n'okitunuulira nnyo era okubeera omwegendereza. Omusajja omuntu nti bw'aba akuwa obwo obukusanyula omutima akadde ako, beera siriyaasi, tebikumalaamu. Obuntu bw'aba akuwa obwo nga tannaba kwebakako nga yakakukwana tebulina kumalaamu gwe omwana omuwala ndi ku ggwe. Buli woggwamu olw'obwo obuntu bw'akuwa, gwe n'olaga nti ate otandise omwagala ennyo okusinga ye eyakukwana, ekyo kiba kya bulabe. Omanyifu abasajja Katonda yatonda omusajja, ye aba ne pulaani bbiri, okitegeera, aba n'endowooza ey'enjawulo okusinga ku ggwe gw'omukyala oba gw'omuwala, okitegeera. Ekirala muba baana bato ng'ate omusajja ye mukulu mu birowoozo ne mu myaka. Kati ye akutega akakodyo n'okagwamu, okitegeera, n'atandika okubeera ng'akulaga, n'akulaga essanyu wano mu kusooka, kukubira amasimu n'akola atya, n'akuwaniriza n'ebitaliiyo, asobola okukubira amasimu olunaku, n'akubira essimu ng'emirundi etaano
oba emirundi kumi olunaku wasuza otya wafunye ku kyokulya ekawungeezi nkunoneko nkuze ewaka tugendeko ku kacayi ekawungeezi nakugamba ebintu kwegamba ebyamaanyi ebisannyalaza omutima gwo n'olabira ddala nga mbutuufu ono gw'ofunye omaze kumbe ye aba akusika abasika mutima gwo osobole omwagala ennyo okitegeera kati akatego k'ogwamu ebyo tekyandibadde kibi naye ate aba asuula ggwe mu katego okitegeera so singa kasuka ennyonnyole kino so singa akulaga ebintu ebyo gwe beera mukkakkamu wakugamba tugendeko kacayi genda naye toyaka tomwakirako kankubeye gino ssente zino zikwate naye tokola ki toyaka okitegeera kankole kano mukkiriza akakole naye tokola ki toyaka beera mukkakkamu beera ng'atabiriiko kugamba weemiime akakuwe naye tomufaako tomukubira ssimu tokola ki gwe mulabe bulabi muwulize muwuliriza okitegeera muleke ye afeeyo nga ye naye nga fuba okulaba ng'okola ki ng'owetegereza kyakola kyakuwadde okyebaza bulungi omulaga nti omwagala naye nga toweemalaamu okuleeta akatijja ako kyoba olaba nti abasajja bwe baba asobola omusajja asobola okukukwana nga bwe nkugambye naaba nga kkubira amasimu buli kaseera kkubira amasimu buli kaseera akusanyula buli kaseera naye ye aba ayagala ekintu eki abasajja abasinga abasajja kikumi abasajja makumi asatu be babeera abatuufu bano ensanvu bonna baba bayaaye ekyo njagala mukitwale nga kikumi njagala mukimanye mmwe abaana abawala abakavubuka myaka kkumi na musanvu kkumi na munaana paka ku abiri babalimbalimba nnyo ne muggwamu mulimu n'abakazi abakulu abaggwamu omusajja waakulaga ebintu ebyo nga bikaseera kkubira amasimu akufaako akugulira ebyokulya akola atya nga tannaba kwebakako mwetegereze nnyo ebintu ebyabakolera gwe bitunuulire obyetegereze gwe ky'olina okukola beera mukkakkamu muleke abikole okitegeera naye beera mukalubu ku nsonga eri ng'etuuse kyekyokka beera mukalubu okitegeera kuba ye omusajja aba ayagala ekintu kimu kasita amala okwebakako bw'ati aba ye aba amanyi nti awaakumaze ekyo ky'olina okumanya aba amanyi nti akoze eki akumaze gwe tulowoozaamu ku basajja baze bakola ebintu ojja kulaba nga kituufu omusajja abeera akkubira amasimu buli kaseera naye kase amala okwebakako taddamu kukubira ssimu gazi abadde akkubira abadde akkubira essimu munaana olunaku azisala naaba nga akkubira essimu ttaano n'azisala ssatu n'azisala bbiri n'azisala emu n'atukanisa naaba nga takyakkubira okitegeera kase amala okwebakako agenda asala omukwano mpola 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 n'atuuka ekiseera nga takyakkubira na ssimu nga takyagaana kkuwuliza awo n'obeera nga gwamunoonya buli kaseera n'oba nga yegwakuba n'otandika n'omubuuza ti naye wabaaki luli watwayogeranga bulungi wakubanga amasimu naye kati tokyayagala kunkubira ku ssimu kumbuuzaako kiki okitegeera ye kye yali ayagala abeera amaze okifuna okitegeera kye yali ayagala abeera amaze okukifuna ekyo abakyala mulina okubeera ababuufu mu abaana abawala abakavubuka mulina okubeera ababuufu omusajja oyo gwolaba akukwana abeera akubba magezi aba ayagala kkulyako bintu byo yakuta agende okitegeera kati n'olwekyo kikyolina okukola okuwona ekintu ng'ekyo omusajja wajja mu maaso g'okukwana nga bwe nkugambye omusajja oyo sooka so mwetegereze ebiki byakola olabe bino byakola birina amakulu ambulira bigambo ki omusajja oyo akaddako abeera akwagala nnyo olw'ensonga aba akwagalako kiri ekyokwebakako yaakute kati sooka omulayize kuba abo byonna by'omugamba abeera ajja biwuliriza era ajja bitwala nga kikulu ajja kumanya nti ono omukazi gwe ndiko wa buvunaanyizibwa tamala gakwabulwa tomala gamwebakako olw'ebyo ebigambo byona aboovamu mu kamwa okitegeera akugamba kugenda ku kyayi akubulira kiri gwe mugamba ekimu nti munnange kituufu nkwagala naye njala tusooke tugende twekebeza omusaayi ekirala
njaga tukole kunteka teka bagene bakulabeke wakatu chaleyo okutandika okukola ekintu ekyo. Okitegeera ebiseera ebisinga mumugane mugamba nti ah bino bituli mbya just kweyagalako bweyagazi togenda kumanya musajja Katonda gwe yakutegekera ekyo nkikubuulira togenda kumanya musajja Katonda gwe yakola ki gwe yakutegekera buli musajja ajja maaso go kitwale nti kintu kikulu nnyo mulage ebintu ebiri serious nga gw'ogenda okubeera naye paka lubeerera vva ku ebyo okugamba nti tijasi bya byakweyagalako ebyo by'oba osooka okujja mu birowoozo byo abaana abawala mubonyebonye nnyo ne kye bayita abalenzi omulenzi ajja n'akwagalako nakufunisa olubuto n'adduka n'obonaabona n'omwana kwiga musajja n'abeera eyo n'abanga ye atalina makulu n'obeera n'omwana n'obonaabona naye naye ebiseera ebisinga ensonga ebeera yeeyo nti mu ebintu mubitwalanga byakusaaga omuvubuka ajja n'akukwana tobeera siriyasi omuvubuka oyo mulage ebintu ebiri siriyasi gwe byeweetaaga atereeze osobole okumwagala singa munaatereeza ebintu ebyo tigenda kubanguyira bulungi temugenda kuddamu kubonaabona n'abasajja babazaalamu ne badduka era nze mpulira nnyo ennaku mu abaana ababagano babuulirira ewaka ku nsonga ezo ez'abasajja abasumbuwa kuba ye omusajja ono gw'olaba omuvubuka ye gw'akwagalako ekintu kimu kufuna ssanyu kye kyokka teri kirala era ky'oba olaba nti mbabuulirira nnyo mu abaana abawala bw'ogenda n'omusajja mu kazannyo n'akugamba nti tofaayo nja kwambala oyo aba akulimba tokkiriza akadde ako omusajja yaba afuga obwongo bwo yaba akulina mu ttaano bw'ati oyina kuba mukazi wa nnyo omukazi nga kugamba nga tosaaga mukadde ako omusajja abeera akulina bw'ati takulimba nga mbu tetugenda kwekebeza ku by'olubuto tofaayo zigenda kwambala beera siriyasi gw'olina okwedifeeninga ggwe omukyala nga tonnagenda mu kadde ako akaakazannyo nki bagamba nnyo nti olina okubeera siriyasi gw'olina okwedifeeninga ggwe nga ggwe omukyala kimanye nti ggwe omukyala gw'alina okusalawo nti ono omwami sigenda mukkiriza genda twekebeze ono omwami sigenda mukkiriza kunzaala mu mwana gwe omukyala gw'olina okusalawo gwe kuba omusajja oli yakukwana byonna gw'olina okukkiriza era gw'olina okugaana okitegeera omuvubuka wajja mu maaso go nakugamba nti nkwagala oba okkiriza n'ogamba nti yanzikiriza nange nkwagala nja kukwagala teekawo obukwakkulizo gwe bwalina okukola okutuukiriza musobole okwagalana mu butuufu okitegeera mugambe nti ekisooka tulina okusooka okwekebeza ekyo kimu endwadde ez'enjawulo okwekebeza endwadde ez'enjawulo ezo ez'obukaba ezo tugeze siriimu kabootongo endwadde ezo simbu biki muba mulina ozeekebeza kuba omuntu oyo abaaze mu maaso go obeera tomumanyi nkibagamba nnyo omuntu gw'otakuze naye kyola nti mbagamba nnyo obeera otyawo n'okaaba nti akuleseewo omuntu gw'otakuze naye azze obuzimu bukulu lwaki obeera omukaabira oba lwaki olaga nnyo bw'obadde omwagala nnyo okusinga bali abaakula naye oba baamuzaala ndiku gwe gwe omukyala ako nkayita katijjo nkayita oba bakayita katijjo ako okukubeera nti okaabira omusajja ekyo kiba kyabwewuusa nnyo okitegeera kyoba olaba nti abasajja bo tebakola ki kizibu nnyo okukaabira omukazi ng'omukazi andeseewo kuba ye akimanyi nti ogenza agenda kufuna omulala ate akusinga singa naawe kino kyomubyeteekamu kyeteekamu nti omusajja onkyaye genda naye nja kufuna ki nja kufuna omusajja omutuufu gwe nnina okwagala gwe oba ogenze tojja kudda okuwumwa mutwe kutuuka kwagala kwetta olw'omusajja mpola okuba akukyaye okitegeera mulina kubeera bagezi mu abakyala oba abaana abawala ekyo nkibabuulira kakati bwe tuli ku ekyo ekyokubeera nti omusajja omuvubuka onazze mu maaso g'okukwana mugambirewo nti munnange olaba tugende twekebeze kituufu onjagala nange mpulira nkwagala naye tusooke tugende twekebeze ekyo kyonna okinaba okikoze ojja kuba
oise ku kisoka omugambe ekyokubiri nti gwe kyowulira kyoyagala mu bulamu bwo njagala okunneebakako ng'ososolabye ku bazadde bange bakutegeere okitegeera bakumanye iya akyale mu nkyala entuufu kati oyo omusajja w'anaaba muyaaye na omuyaaye tasobola kukkiriza kukola bintu ebyo tasobola kukkiriza genda mwekwekebeza ndwadde zisinga kuba abasajja batya okwekebeza ekyo njagala mukimanyemu abakazi kuba mwe batera obakebera ofuna olubuto oba n'ofuna obulwadde n'ogera ne bakkebera ne bakucekinga bitiwa ebityo naye abasajja batya okwekebeza abasajja batya musimanyi tugenda ngenda kukyala kuba batya obuvunaanyizibwa abasinga kati omusajja w'omugamba nti tugende okyale ewaffe bakulabe n'oluvannyuma twagalane oyo omusajja abeera ajja kudduka w'anaaba omuyaaye ekisooka w'anaaba mufumbo ajja kutya nti nakyala dda tenzire mu kyalo ogwokubiri mukazi wange anaategeera w'anaategeera n'abikola ntya oyo obeera omuwonye okitegeera omulala olunamuga tugende twekebeza agamba ho wentuuka eyo nga ndi mulwadde sijja genda kwekebeza oyo agenda kudduka omanye nti oyo okoze ki omuwonye olaba w'ogenda okuwona abo abasajja bagenda okubeera abayaye mu bulamu bwo naye oyo omusajja gw'onaagamba n'atuukiriza ebintu ebyo agawala byo omusajja mugenda kwagalana bulungi nnyo omusajja nakkiriza nti tugende twekebeze tugende twekebeze njagala okyale nti yo okukyala ngenda kukkiriza nti kankyale wasengaawo bandabe oyo omusajja agenda kuba musajja mutuufu era muteeke mu birowoozo byo muteeke mu bulamu bwo agenda kukwagala bulungi nnyo omusajja akkiriza okukyala ewammwe nakkiriza okugenda omukebeza omusaayi buli kimu n'endwadde endala oyo omusajja aba mutuufu nnyo era gw'olina okufiirako olina mutunuulira nnyo n'eriiso ejjogi omanya oyo aba musajja mutuufu naye abasajja abasinga bayaaye baagala be bakako bwebasi bakole ki badduke ekyo mulina okkimanyamu abaana abawala mulina okwegendereza abasajja abajja obbakwana n'oba oli mwana muto ng'olina emyaka abiri oba 18 kuba omwana aweza emyaka 18 awo olina okutandikira ebyo ebyekikulu ng'olina emyaka 18 emyaka egyo musobola okumala omwaka gumu nga mujja munyumya mwekwana n'ogwokubiri nga muli awo mutegeeragana omugamba kino omugamba kiri waagaana wakkiriza kati emyaka egyo ebiri musobola okugimala nga muli mukutegeeragana mukugaana mukukkiriza kakana ng'owezezza emyaka abiri mu myaka abiri ago omusajja akwebakako aba alina kusooka kukyala wammwe ekyo njagala mukitwale nga kintu kikulu omusajja alina okwebakako alina kusooka kukyala wammwe okitegeera manya nti oyo omusajja olinka okutunula mu mbeera ze ez'omu maaso nga w'onaabeera naye mmwe abakyala obuzibu bwe mulina mutunulira wano kanfuna ono ampeeyo 5,000 kanfuna ono ampeeyo 2,000 kanfuna ono ampeeyo ez'enjala kanfuna ono ampeeyo ez'ekino n'otatunuulira nti emyaka 10 egijja mu maaso omusajja ono gwe nfunye n'abeera naye omusajja ono gwe nfunye angulira engatto mu myaka 2 anaaba azingulira okitegeera kuba kimanye buli lw'okula obeera okaddiwa obeera ofeedinga okitegeera obeera ogwa katale ekitegeeza wano mu myaka gino 2:18 w'olina okufunira omusajja omutuufu gw'ogenda okuwangaala naye ekyo njagala mukimanye okitegeera emyaka egyo egisooka gwe omwana omuwala w'ofunira omusajja omutuufu gw'ogenda okubeera naye okitegeera kati n'olwekyo omusajja w'ajja mu maaso go beera mwegendereza tolaga musajja kwagala kungi buli w'olaga omusajja okwagala omusajja oyo atuuke mu maaso n'atandika okukumanyiira naaba nga takyakulabawo atandika okukuyisaamu amaaso olw'ensonga nti omulaga nti omwagala nnyo ye alinnya ku kigere ng'ate n'okola ki n'olinnya omuliro okitegeera kati n'olwekyo ye kyakola atuuka esseera naaba nga buli kaseera g'omwetondera g'omwegayirira okitegeera olw'ensonga nti omulaze nnyo omuliro nti omwagala nnyo okitegeera kati n'olwekyo gw'omukyala kino kyenkubira njagala okiwulire bulungi
tolaga musajja katijjo, tolaga musajja nti omwagala nnyo, mu mutima mwagale, ne tokiraga nnyo, tokiraga nnyo, kiba kya bulabe, omusajja yatukesa n'avimba n'azimba, okitegeera, aleko kumanyira. Nabanga ky'omusaba takyabikuwa, eyakuguliranga luli ebintu ebirungi takyabikuwa, okitegeera. Eyakuleteranga ekyokulya ekirungi nga akyakukwana nga lakyakikuleetera. Eyayogeranga obulungi nga lakyayogera bulungi, yakuyitanga mukwana akuyita kino, akuyita kano, okitegeera. Egamba ng'alaba nti omweguja, kati bwe buzibu obwo, kye mbasaba mu abaana abawala. Mwegendereze nnyo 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 nnyo. Era mu bintu by'olina okwegendereza mu nsi mu bulamu bwo, olina okwegendereza nnyo musajja ki gw'ofunye. Olina okwegendereza nnyo omusajja ono gw'enfunye anammazaako myaka abiri maaso. Tunaabeera ffenna nkoze ntya omusajja ono mumatiza okusobola tusobola okwagalana ebbanga eddene nga tuli ffenna. Okitegeera. Kati n'olwekyo kye njagadde mumanye mu abaana abawala oba abakyala, kirungi n'omanya omuntu oyo akukwanye. Sooka omulage obukwakkulizo obubwo gwe bw'olina, si kuba ye abeera akukwanye wajja n'akukwana, ekitegeeza y'abeera akwagala. Kati gwe okumukkiriza olina okuteekawo ebibyo gwe naawe omukkirize. Okitegeera, olina okumulaga nti naawe oli mukyala wavunaanyizibwa, wakulira mu maka amatuufu. Tolina kulaga muliro. Mubuulire buli kimu gwe ky'oyagala atereeze, mugende mu maaso n'okwagalana. Era w'anaaba abitereezezza, ojja kulaba omusajja oyo, ajja kuba wagonjebwa, ajja kuba mulungi nnyo. Oyo anaabakkiriza ebyo by'onaaba oyagala, kuba omusajja w'otamulaga bintu wano mu kusooka nga mwakeefuna, omanya mu maaso eyo tajja kubikkiriza, ajja kuba muzibu nnyo. Okitegeera. Kati n'olwekyo omusajja w'omulaga omukwano naye nga kale nga weerekerezaamukko. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti. Kyaiti, gyegatteko, mugyegatteko. Likinga video abaana abawala. Njagala nnyo mwegendereza abasajja abajja mu maaso gammwe bakwana. Mwino beegendereza n'ekirala. Omusajja wajja n'akukwanira ku internet, ku Facebook, ku WhatsApp, ku mikutu gyonna egy'enjawulo. Omusajja oyo taba mubi. Jasi, ekibayitira mu obuzibu abaana abawala okugwa mu buzibu nga bakwanidde ku internet, ku Facebook, ne mufuna ebizibu oba ne babawamba. Kye kimu kyekyo okubeera nti mwaka nnyo. Kwegamba oyaka nnyo n'olaga nti ate gwe oyagala nnyo okusinga oli akukwanye. Omusajja oyo abeera akukwanidde ku internet, lwaki obeera omukkiriza n'otuuka n'omusisinkana ng'oli bw'omu bw'oti? Ekyo kintu kiba kya bulabe. Omuntu akukwanidde ku internet, mugamba akole enteekateeka, ajje mu maka g'ewammwe, ajja akyale, ajja akulabira ewaka ewammwe. Okitegeera, ajje ewammwe akulabira ewaka ewammwe gye bakuzaala. Okitegeera, naye mmwe mulaga omuliro. Omusajja akukwanidde ku Facebook, tomulaba ng'akola ebifaananyi n'akuwa pulogulaamu ogenda omusinkane mu wooteeru, omusinkane mu kirabu, omusinkane ewantu ng'oli omu bw'oti. Tulaba ng'ekintu ekyo tekyetaagisa kumala genda mu ssomero kukitegeera nti omuntu ankwanye simumanyi, sisobola kumusisinkanirawo nga ndi bw'omu. Lwaki simuyita n'ajja ewaffe n'andabira ewaffe? Mugambe jangu ewaffe, jangu okyale ewaffe bakulabe. Omusajja omunaba n'aba omutuufu ajja kujja, naye omukyamu ajja kudduka tasobola kujja. Bwe mulaba abo abakyamu ne bawamba abaana abawala, ogenda okuwulira nti yamukwanira ku Facebook kwe babadde bagiyira ebintu byabwe. Ebiseera ebisinga mwe mubanguyiza okutuukiriza ekigendererwa kyabwe. So singa obeera omuntu omukalubu alina ku bwongo obulowooza n'omanya nti mbutuufu omusajja ono ankwanye ku Facebook, kale nzikiriza naye nina okumusisinkana nga ndi bw'omu oba nga tuli babiri, oba nina muyita ajje mu bakadde bamulabe, tumulabirawo tumanyi, tulabe nti ali atya. Abansingako nayo bambuulira ab'ewaka nti oyo gw'ofunye entunula gyatunulamu ali bw'ati ne bw'ati, embuuza gy'abuuzamu abantu ali bw'ati ne bw'ati,
echo chi tekyetagisa kumala kugenda kusomero kusoma kukitegeera just kozesa bwongo buzaale okitegeera kati n'olwekyo abaana mubeere beegendereza ekyo nkibabuulira agenda okutuusaako obuzibu togenda kumumanya okitegeera omusajja wakwanira ku Facebook beera mwegendereza nnyo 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 nga bw'okiwulira abasajja bayaayi simanyi oba mukimanya ekintu ekyomu abakazi abasajja bayaayi abavubuka bayaayi ekyo njagala mukimanye abasajja abo tolaga musajja nti ate gwe omwagala nnyo okusinga ye aa werekezeemu kaaka obuntu okitegeera kati n'olwekyo saagala kulaba abakyala abakaaba nti omusajja yandekawo omusajja tumanyi twakola kino netukola ne bwe kiti ya njogedde bingi kyekyo mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.